ekibadde wakingisa olunaku olwaleero amaze okubeera ng'akola likodi. Pulezidenti abadde ku mwanjo nnyo, abayimbi ab'enjawulo ab'omutawana bonna babaddeyo. Tutandise botti Kasavu Kanyama bonna ogenda balaba, tutandise ne Rodney Wai Kabako tusimbudde. Abasecurity mutuulira lidako wakajira akuliseyo ababaka mukulikeyo mutambala mwebale kulaga mukono mutambala naye omanyi sivangako mukyafu. Music. Kwata katebe, kwata katambala, odutakambwako, wamukambayo, tukukambayo, tugulabisa, tukulabisa. Bingi byotasobodde kubeera ng'otegeera, byotasobodde kubeera nga omanya ebibadde olunaku olwaleero nga Kingisa amenya likodi wali ku Cricket Oval Erugogo. Kaakati nno njaga tufune ku maloboozi kano katono nnyo, wabula tunuulira ambuleera zino eza NUP oba People Power. Ampuliza mu background olaba akaziki ne ambuleera engeri y'ebimaakinga abaana baabireese. Obadde wazirabye, wuliriza tunula olabe. Golowooza ambuleera ezo zayingidde zitya? Nkiddamu ambuleera ezo lwaki zeeriraanye? Ambuleera ezo lwaki olowooza zonna zeetolola omulundi gumu? Era kibadde kitegeeza ki? Obadde wakigendedde nga wakirabye? Katuddeyo owulire akaziki mu ambuleera.
katusooka tugendeko ewa kabaka King Saha yennyini ampuliriza osooka olabe era olowooza lwaki kkala zino yazambadde. Akyusizza ebyambalo emirundi 3. Tugenda kutandika n'ekyambalo kya green nga kirimu yellow nga kirimu ne red kibadde kitegeeza kiwabula nga sinaba kubeera nga nkikuwa sooka owulire ku muziki guno ogwa King yennyini ate nkomewo mbikuwe. Obamba nyumiza obamba leke kale musoke munsudie mumanyumize fugende fine embwa zaabwe zogera nembwa zaabwe baziwa emirimu era muzikola. Nze ndi musajja musabi ndi musajja musiraamu alla nayanjulira mama wange mukatuliki asaba mu bakatuliki era naye munjulira tata wange musiraamu era naye munjulira amazima tugenda tulinamu abalokole tulinamu bakyali bafa abalokole nabo babano mwewale bannabbi ababi mugendewo bannabbi abalungi mufune enjiri entuufu enjiri goba mama yaŋŋamba mazima nti soda tawonya naye ebyo kambireke kubanga munnange tetujjamu amanyi nyabula ayagala manyi tumuwe yefudde obenji mpolampola abatamanyi bampita Semanda Mansur osobola kumpita King Saha. Kakati ekyambalo ekyo kyolabye ampuliriza ekirimu kalazi ziri 3 mulimu green mulimu yellow mulimu ne red. Kakati ekyambalo kino maze okufuna amawulire miliyoni ekyambalo kino zekyaguze wabula sigenda kubeera nga nzikubuulira kubanga bangi mugenda kuwakana kansalewo ekya ssente nkireke. Ekyambalo ekyo nkugambye kala ziriko 3 green ategeeza nti ensi yaffe ejjudde kiragala, yellow omusana ogwo gwolaba, ate red ffenna tuli ba musaayi gumu gwampalana atutugumbula ne gwotugumbula ffenna tuli ba musaayi gumu ate ensi yaffe ffenna yakiragala tugyeyagaliramu era yellow yenjuba eyo gyolabye olunaku olwaliro. Kaakati nno ampuliriza nagambye Kasavu Kanyama nga nkumenyera ebibaddeyo mu bufunze obitegere kati kankomewo n'akaziki ate era nkomewo kwongera ebirala.
wange omulabye obula besi gwendi wange mama obula besi gwendi wange baby yego besi gwendi wange mpola mpola Kasavu Kanyama kakati wano King Saha yakomeyo nga ayambadde bbulaaka yenna okuva waggulu mpaka wansi nga kino ekyambalo nakyo kirina obukadde bw'ensimbi ampuliriza bwe kyaguze kakati ebyambalo bino byonna designer eyabikozeeko teyabadde omu wabula ba designer bakuŋŋaanyiza obwongo nja kubamba kuwa mu video yaffe n'ebyambalo bino essente zennyini ze byaguze kakati nno bulaaka ono gwolaba gwayambadde nga ne giraavuzi za bulaaka ampuliriza kitegeeza nti ffe tuli baddugavu gwe ne bw'onookola otya ne bw'oneeyerusa tusigala nga tuli baana bannambi ate nga tuli baddugavu kakati nno njagala nsooke nkuzze kugambye nti olwaleero muziki gwokka non-stop mpola mpola nkugambye muziki non-stop omukyambalo kino kugambye nti kiddugavu zigizigi nga kiriko obuntu obweru ku giraavuzi nga kitegeeza nti ffe emitima gyaffe myerufu tulina emitima myerufu aba NUP kakati ate nga tuli baddugavu naye emitima myerufu kakati nno ebigambo bye bino ampuliriza mu kyambalo kino ekya bbulaaka ne bye tubiwulira ate tweyongereyo tukyakalemu bakyali bange mukyaliyo tweyongereyo sebo muwooza wakasale kyakubanja n'ebisale batyo okweyita omutume gwe buli omu bo mama kyagala kuyomba kuyombe ebyo byakuyomba sebo yagala kulwana ng'obulana kulwanana walo kube baku mwana w'abandi kiri kusuula mu ggaali baku mwana w'abandi kiri kusuula mu ggaali baku mwana w'abandi kiri kusuula mu ggaali abo abaana b'abandi bwe nabo balinamu amaanyi nakugamba eyo baasi bwekuleka olisiga omuguwa wewala empalana bino byansi byakuleka nakugambye nti mpola mpola ayisa obusera kakati nno sho ebadde nnyuvu nnyo nkugambye nti abantu bafunze cricket oval ne babagalira ebweru ne babagoba era King Saha n'asigaza ekibuuzo kyalekedde ffe bannayuganda naawe atuwuliriza nti mwagala tukole show endala tugeetwale mu kifo ki show endala egende mu kifo ki kubanga wano waganya okumala jjukira nti ekifo kino babadde poliisi ekimuganya okukoleramu konsati nga bagamba okusinziira ku kye balaba ewa Kisekka abantu bagenda kusukka obungi benyigire omwo batuuke okuziira oba oluusi n'okufa kaakati nno wandyesanga nga poliisi ebigambo bye yayogera byali bituufu kubanga King Saha bigambo bye akakasiza n'agamba bannange wano tewatumaze naye oluddako mulowooza sho eneddako tugikolere mu kifo ki wano waganye omusajja akubye lugogo n'ebooka abantu ne babagobera ebweru zigenza okkoona ssaawa 3 omusajja nga alinyedda ku stage wabula bino bibadde bikulu nnyo mu show yonna akagambo kano oba ebigambo bino gw'obiwulidde kiki ky'owulidde mu background wano wuliriza mu background owulidde ki nkwegedde ekyowulidde mu background sooka okiteeke mu comment ne president gyali akiwulire era twongere n'okwebaza King Saha olwa kino ekiri mu background kyawadde omwaganya ensi ekiwulire wuliriza nnyo akakilipu kano kiki ekiri mu background gwe kyowulira era olowooza lwaki Saha akikoze bw'atyo Afrika nayagana otumala ne wano waganya otumala naye ngenda kwogeramu ne baganda baffe era tufune venu endala naki twagala awantu we tunajja tunyumye bulungi emboozi eggweyo naki wano waganya otumala wangi buli omu ayogere kyayagala sho yaffe mwana
akole ki nkatwalewa mpola bera kuwonanya omukolo gwaffe gwe kyomanya gwaffe ha n'okukwatako kati oyinza owulira zanya pulo abaana bawamu eddakiika ne boolesa omukwano gwabwe ya mwana ffe wetutyo we tubeera mwana music go bino byonna nga bigenda mu maaso kyotalina kwerabira ekibadde mu background mu comment kinteeremu gw'obadde owulira kigambo ki era lwaki olowooza King Saha yagambye abaana bawamu eddakiika ne boolesa omukwano gwabwe era omukwano ogwo olowooza babadde bagulagaani mu comment mwe boogenda kaakati nno mu mbeera eno ebyonna byonna nga bigenze mu maaso ku sho kwennyini nga bw'olaba nnamungi w'omuntu awo ng'akwatidde n'akazikiza oluyimba lw'eggwanga oluyimba lwa national anthem eya NUP oluyimba lwa NUP nalwo luzannyiddwa olwaleero oluyimba oba national anthem eya national unity platform olunaku olwaleero ezannyiddwa mu sho wakati kakati nolowooza lwaki nayo ezannyiddwa nakugambye bingi by'otategedde lwaki bibadde bingenda okumenyamenyera mpola mpola nawe osobola obbitegera national anthem eya national unity platform naye ezannyiddwa kanjikuwe katono nnyo ogiwulire tugende mu maaso olutalo nga luwedde tuli Jamilu Selector, your baby mama's favorite DJ. Rhythm. Happy powers. kyowulidde kyekyo kyennyini tewali kuwannanya kyekyo kyennyini kyowulidde olutalo nga kituufu kyennyini kyowulidde nkikuddiremu kankikuddiremu katono kiwulire olutalo nga luwedde tuli Jamilu Selector, your baby mama's favorite DJ. Rhythm. Happy powers. anthem eya NUP yeyo gyowulidde kakati nno mu birala ebibaddeeyo oba ebyabaddeeyo by'otategedde ye Spice Diana bangi boogedde ku nnyambala ye ne baga nti kano kayambadde munda nga kabadde kampi nnyo kyokka ate ng'ekkooti y'empanvu kakati ne bagamba mbu kano waakiri yandireseeyo kambala mbu n'ayambala ekkooti yokka kubanga ebadde ekasinga obuwanvu wabula ono bw'alinnye ku siteegi ayimbye oluyimba omulundi gumu ng'ali wamu ne King Saha best friend wange era oluyimba luno ne pulezidenti terumukutta omubabiro n'asigala nga amwenya kubanga bano bonna bakwano be wabula njagala okimanyi nti Spice tayimbye ennyimba nnyingi nnyo era ayimbye oluyimba olwo olwa best friend wange ne wabawo n'oluyimba olulala ono mu bigambo bye Spice Diana kennyini akakasizza ensera agamba nti King Saha songwriter era ono akakasizza naga nti yampandiikira oluyimba era oluyimba olwo lwe yampandiikira ngenda kulubayimbira wano luwonna bulambirira nga bwe yaluwandiika bwe ngenda okuluyimba era oluyimba olwo lwobadde tomanyi nti King Saha ye yaluwandiika ng'aluwandikira omukyalo ono Spice Diana njagala lukuzanyira essaawa eno yennyini olulye kubanga nakugambye nze nsomolayo ebyo byotasobodde kubeera nga ofuna olunaku olwaleero kaakati nze mbikuwe mpola mu brief obeere ng'obitegeera mu bufunze nsamalayizinga esho nga bwebadde wabula namungi w'omuntu yatuuse okubeera ng'abooga ne bamuggalira ebweru era nga bwolidde kabaka yennyini King Saha ng'ayogera nti ekifo kibadde kifunda tekitumaze abasigadde ebweru munansonyiwa kaakati n'agamba nti oba ku sho eddako oba oliawo Binoya Avenue endala ennene esingako kwenu kansoke nkuzeeyo katono nnyo mu luyimba Spice Diana lwatugambye nti King Saha yalumuwandiikira tuluwulire ate nkomewo nkubuulire engeri King Saha jazze nga yeezimba byonna mpola mu koolwaleero akayimba kano yakampandikira yaŋŋambye Spice kayimbira abantu bange. Let's go.
gyali wano toli lwejjula era munzikirize mbategeeze tulina n'abatali lwejjula mu kizimbe kyakuomu bwati kana akayimba kali special mama babi kwagala nnyo atizikiriza kuyimbire come on listen noma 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 le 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 come on noma noma VIP noma noma le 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 tunakaimba feno kakati nno mbira byonna ebibaddewo olunaku olwaleero King Sir avuddeyo mu bigambo bye n'akakasa ensi nti sho abasajja babadde bagirinyeeko abasajja babadde bagitaddeko engatto wobula ono n'alayira n'agamba nti enkya kankeere mu kibuga bino byonna bye baleese olwaleero nti sho enkya teriiyo nze kankeere bakeere era zaagenza okukoona ssaawa 12 ez'okumakya ng'omukulu ono mutaka wali ku poliisi ng'amaze okubeera ng'atandise okusimbagana nabo amaaso era zaagenza okukola essaawa nga 3 ez'okumakya bano nga bamaze okukonfaminga n'okukiwanikayo nti sho egenda kubeerayo wabula nkugambye nti ebimu ku bye babadde beekwasa nga bagamba nti okusinziira ku King Sir amaanyi g'alina n'abawagizi b'alina tebagenda kujja mu kifo kino era bano nga beeraliikirivu nti abantu bayinza okufuna obuzibu ne babeera nga tebeesobola okwetaaya ne bagwa wansi ne babalinnya oba oliawo ne bafuna obuzibu kaakati bwe kusalawo bayimirize sho eno olwo mbu banoonye eddeeti endala ate olwo baligiteekayo era ne mu kifumbu nga kirala kaakati bino King Sir byeyagaanye era sho yeewedde naye ekyamazima akasaawe kabooze abantu abamu ne babaleka wabweru kaakati bino bye bimu ku bigambo King Sir byeyayogedde ng'omuzadde ng'omusajja omuyivu era ng'omusajja omugezi ensonga lwaki bakugamba nti King Sir y'omu ku basajja basinga empisa era n'ensonga lwaki balina empisa ngenda jjukuwa akatambi ogenda kalaba mwene y'olwaleero yennyini kugambye nti tulondobamu ebyo by'otasobodde kutegeera ffe tubikuwa birabe wano siina budde kaŋŋende mu kibuga enkya ku makya ebirala byonna nja bimanejinga kisajja kikulu ya bakyali bange mulina okuyiga okwerwanako mwana ensi si y'abanafu ate mbagamba tuwage mwezi tawa wenyine bulire tuli mwaka ki 2025 banange tuwage abeyo muwage abalinayo muwage eze musajja wo semanda gomanya kuyimbira obuyimba bwala olunaku lwaffe katweyagale siwe kiri wekasita olunaku komanyi nga tugenda mu maaso kola yenze musajja wo semanda gomanya kuyimbira obuyimba bwalaapo boneno bumanyi kabaka ennaku zino tuli eno mu ttaka tetumanyi kiri eyo waggulu tuli waziko nze nafuna omukisa ne mpandikirayo kabaka wange ebbaluwa simanyi oba mweyo ate naye abeerako ku mukutu olumu omuweerezangako ku mubaka n'opositinga n'omutaaginga
ensi ya .com buli muntu alina smartphone. Yinze musajja osemana gumanya kuyimbira obuyimba bw'alaavu buneno. Naye leero ndi mu nnyiike ya ddala olwabina ebigenda mu maaso sibundala. Kabaka ennaku zino tuli eno mu ttaka tetumanyi kiri eyo waggulu tuli wansi ku ttaka. Abantu ng'ennaku zino tulajana we tumala ebbanga nga tetukulaba tulajana. Olw'ebintu ebigenda mu maaso abantu nga bawambibwa abantu batulugunya. Kabaka nzijukira olw'ebugerere abaana ba Kintu bawambibwa. Kabaka nzijukira emiranga egyo ze nakusaasira emiranga egyo. Tweyongereyo Para Sebo Kabaka Namuswa nina ensonga ezindeese okulopera. Sebo Kabaka magulu nnyondo abalabe baffe batwetooloola. Sebo Kabaka Namuswa nina ensonga ezindeese okulopera. Sebo Kabaka magulu nnyondo abalabe baffe batwetooloola. Simanye ebbaluwa yange ennungi njibamalireyo. Ulira gwe watugamba tulime emmwanyi. Emmwanyi maama batwala. Watugamba tetubongota tetugezaako obutabongota. Kulopera abalaba ab'omunda kulopera abalaba ab'ebweru. Bantu baffe bennyini be bakozesa okumalawo ffe bennyini. Batusosola kyere mbu make sure dozi baganda tebalira. Gwe n'owulira obulumi. Kabaka anaajagala ebbaluwa yange kweri? Baliwo abagamba jajagala. Ulira Kabaka ebimu ffe tetukyabitegeera. Kabaka ebimu ffe tetukyabitegeera. Nebetutuma abo tetukyabategeera. Abakulu b'ebika bo tebalina kye baatula. Bigambo bya King Sir kakati ono amaze okubeera ng'aweereza Ssaabasajja Kabaka ebbaluwa. Jjukira nti oluyimba luno oba obubaka buno yabukola dda era n'abeera ng'abuweereza Ssaabasajja n'olunaku olwaleero abumuweereza live nga si katambi. Agambye kansome ebbaluwa eno oba Ssaabasajja Kabaka anannyamba n'agiwuliriza Mukama Katonda ambeere asobole okubeera nga agitegeera. Kaakati nno ebbaluwa eyo ebadde ya Ssaabasajja Kabaka. Wabula bino byonna nga bigenda mu maaso, bannayuganda bangi bagamba nti King Sir ebimu ku byamwongera ettutumu n'okubeera nga yafuuka omusajja ow'ettabbu n'okubeera nga musajja yafuuka omuyimbi omunene omu ku banene mu ggwanga Uganda. Sinakindi essaawa zino yandibanga mu bayimbi bw'aba akoze show ng'oggyeko Bobi Wine tewali muyimbi n'omu Uganda asobola kukola show nejjuza nga King Sir taliiwo. Ng'okweranga kukwe yeeranze nga King Sir bwe yeeranga nga temuli mu mukono gwa gavumenti na kusudia. Tewali muntu n'omu asobola kuleeta abantu kwenkana omusajja ono amanyiddwa nga King Sir. Kakati nno kigamba mbu ebimu ku byamufuula ow'ettabbu n'okumufuula ow'ettutumu ennyo akayimba oba oluyimba lwe luno. Buli lwogoba musajja munno nga weerabidde olina okubeera ng'olekamu agana amukuzza, kubanga bw'otaleka amugana akuzza ojja kufundikira nga oba oliawo ate akuzizza nga gw'obadde omuntu wa sagawedde. Kakati nno omusajja amanyiddwa nga Moses Sali oba Bibe Cool Big Size. Kakati nno bino byonna ye yabireeta kambikuwa biwulire ebifudde King Sir ow'ettabbu ennyo. Mbanyumize kifala. Mbanyumize ku kifala. Afresh. Gwezayo track eyo nyumiza abantu. Wanika omukono boyagala. Binonze mbyogera mbera nakawuka. Binonze mbyogera abatamanyi Zakayo. Kambanyumize Zakayo yali wa antiwe ngabeera wa antiwe yali akyabeera wa antiwe mu myaka egyekivubuka ngabeera wa antiwe n'aleeta omukozi anti n'afuna omukozi we kimulaba bambi ne kimubaza omukozi we kimulaba Zakayo ne gisubbalala omukozi we kimulaba ye bambi ne kimugoba era ne kimukwata
akapira tekikalina nekimufunisa kalina omwo kalina mwemubatire ekyana kibyalugaba ekyo kibyalugaba n'akigaba eri embalala era kyakulira mbalale ne bakiwa erinnya lye bakiwaliriri byalugaba omusajja essali omwana weye byalugaba. Kakati nno ebyo bimu ku nnyimba ez'ettabbu ezayita King Saha okuba ow'omutawana ennyo oba oliawo wadde nolimba yagenda oddukuba ng'era wa ttabbu naye nkugambye nti lwamwongerako. Kakati nno okumanya King Saha musajja wa njawulo nnyo era nga wa ttabbu nnyo nga toyinza kubeera ng'omugeraageranya oba oliawo ku bayimbiyimbi abalala basigadde. Njagala nnyo owulize interview eno omusajja yabadde abuuza ebibuuzo omusajja King Saha era ng'ono abanyonyola lwaki ye ne Chameleone enkwatagana kati yatoniwa yanafuwa oba sinakindi kubanga yaggwawo lwaki. Omusajja annyonnyodde n'akakasa ensi oba yanyonyola n'akakasa ensi lwaki bino byonna byaliwo okutuuka okubeera ng'ayisa mu Chameleone eggaali enkambwe ennyo ate nga ono yamuleeta mu kisawo ky'okuyimba Chameleone yaleeta King Saha. Kati bino byonna omusajja yagezaako okubifunzafunza n'abinnyonnyola mu mpisa ennungi era ensonga lwaki nkugambye nti abayaaye bagamba King Saha ye musajja omuyaaye asinga okuba n'empisa ku buli muntu yenna mu nsi gw'aba asanze oba mukadde oba muvubuka oba mwana muto ono abawa respect era abatwala ng'abantu era ono y'omu ku basajja abasinga okukwatibwa ekisa n'ennaku mu bantu abo naddala bannayuganda ababonaabona. Kakati nno ebigambo bino byewulirireko ebimu ku bifuula King Saha ow'ettabbu ennyo era ow'enjawulo mu ggwanga Uganda. Ogamba dokitaali nkya mulimu ne ku ddwaliro yaŋŋaana buganya omulaba nali ngenze mulabako namusabi banaye wana ninye ku ngatto nneme mugambako ntoninnya ku ngatto gwe woliba n'omuntu kale nga gwe mutima gw'okitwala nti wandiba mukama we ogenda mu kujolonga bagamba omukulu tasobya. Omukulu takola ki? Gomanya abakulu abaligwa mu mpi z'abantu. Ensi ya discipline ng'oyagala ogi earning giving respect giving ogi earning ne life webeera muganda wange omuntu abaasa okusurviving emyaka 5 nga tajja buwo mmere aba yafuuka musajja mukulu. Muweemu katiibwa akatini omuntu oyo gw'olaba naye kennyini kimuyambe abato abajja aleme balinnyirira. Teach the generation to respect the generation. So mwalimu ejjogo waliwo embeera naye nga ndaba ekula nengi communicating munda naye nga ndaba ansa sigifuna eziri mwana muto ndi above emyaka 3 ate oba nkugambye ne Yesu gye yafiirako nagiyitako ndi musajja mukulu wenjogera mba njagala ntegeerwe oba mpabulwe. Kakati nno King Saha akubye ennyimba zibadde empitirivu zisusse mu luyimba olumu zisusse mu nnyimba 2 zikutteeyo mu nnyimba nga 3 eza Bobi Wine oba President Kyagulanyi. Omusajja King Saha zaakubye ye kennyini n'aziyimba wabula zino zongedde okukyamula abadigize zikyamudde abantu oba oliawo tebasigadde kyekimu kasita bawulira ku nnyimba za Bobi Wine abantu babeera nga bakubyemu enjuki zebakubyemu ejjinja bongera okutabuka bongera okutankuuka bongera okusanyuka n'okubeera nga badigida. Kakati nno byonna King Saha olunaku olwaliro obwedde afiisawo n'akadde n'akuba ku nnyimba ezize wabula naggambye eyambadde ebyambalo 3 ekyambalo ekyo ekya red kitegeeza nti ffe omusaayi gwaffe mumyufu era kala yaffe yeye eya red gye tukkiririzaamu gwalina ebirala byonna gwalina kala endala zonna ezo zizo ffe kala gye tukkiririzaamu yeye eya red kala eyaffe eya unity era kala ey'omusaayi gwaffe ffe tuli musaayi gumu tuli ffenna baana banda ya Nakalama abatwawulayawulamu mwerabire nti tuli ba musaayi gumu era ffe kale yaffe entuufu eryeji emyufu ffenna gye tukkirizaamu ng'ab'enkyukakyuka. Kamukwe mu bigambo bye omuwulirireko ng'ayimba ku buyimba obwa pulezidenti. Namusanga ndeba mama mama wange na mzee wange kabla ya kalama
Omulaye, mama omulaye. Era lwese somulaba nga tamuteesa bbule. Buli munene wanika omukono boti. Bino byabati. Byabachenero. Oba mutoja y'omutongo yaloza abanene. Tumakikayo mayinja tweloleta ebigere. Otamanya ekitulo omukira gw'ekibere. Tuli banene katuberi mbote tulebe. Otamanya ekisibisa nti omufe bigere. Kulubokimondo wota byakoze bikoze. Bimanyanya kisya bigambo by'abalabe. Nababa bamukamukona moleka bisale. Oyenda kubya mubetate na bisambali. Tuli banene kate tuba kubisambali. Olago yabale bakitato bamukabe. Wabatabo otuza bamaneni wabulabe. Wakutenda yina muleja nunfa. Siya muli mutwe eno yabanene. Demu yangamba jihakopa se. Mali no mukwano jiangonda se. Timaguli wanga ejondage. Acha wewe. Samafuna linga bala soba maze. Lina watega vitimba. Tangozi. Bina byabati. Bini munene uwa mukuna wati. Uwa mukuna babadi munene VIP. Wali wako bako. Nakubira abanene kali n'abanene tamanyi banene kali fagana gaye mukwano gwo munene abanene mulwa bino byabati wabyo yakuba abasawo misango minene yakuba abasawo misango minene yakuba abasawo tula wano sitama wali yingira wali towa mukonde ayi mulamuzi nsaba kweyimirira bino byabati tugende maaso yagamba tugende maaso wagaboti ojamanya ekikuntula okukira gw'ekigere ojamanya ekisibisa omufu ebigere ojamanya enjawulo butane muketiko ojamanya kisaati toli munene kati banyumiza ebyali ku kisere babatwale engato tebalina mu bigere bikenga mupira kyalina bigere kakola kani mukalika bigere yadduka n'alekawo entebe bino byabati bongere sitalosi siriwa polisi sigaba bonde ebyomugeto byakusasulirawo getukola omusango tugumalirawo gombolina mamiziboyi satedi mafia setubemana baniga sitalosi siriwa bondi siriwa polisi ebyomugeto byakusasulirawo getukola omusango tugumalirawo oli mugongo olina amamiziboyi sedi mafia sepimama abaniga iba style buli style olikuwa